We saw a video circulating on social media depicting somebody, a male adult, slapping an attendant, female attendant, in what appeared to be a select shop at the Shell petrol station. Our investigations at the moment have reflected that that male is a police officer by the names of Assistant Superintendent of Police, Clive Nsima. When we got wind of that occurrence, police swung into action. The officer was apprehended, and as we speak, he's in police custody. Investigations have already commenced, and we shall be taking him on in accordance with the nature of evidence we have at hand. Police has also got in touch with the alleged victim. We have also got in touch with the witnesses to that incident. So the nature of action will be determined by the extent of investigations and the amount of evidence we shall have gathered together. But otherwise, first and foremost, we would like to condemn that nature of act. A police officer is a person whom the public holds in high esteem because he's a custodian of the law. So he cannot be seen to be the one flouting with the same laws, and especially with impunity. Musirikale ASP Nsima yakubye omukozi wa Shell oluyi ye story etambudde today. Omusirikale ategerese ko erya SCP Nsima ye yakubye omuwala MP2 wa Shell akola mu supermarket mbulwakuba yamubanjiza. So afande Nsima bamukutte, police etegezezza nti bamukutte. Yakubye omusirikale yakubye omuwala MP2 gwe bayita ASP Nsima bamukutte, era gentegeddeko nti wakutwalibwa mu kooti avunaanibwe. Kati bannaffe era mu bonna kati naye abasirikale abakuba abantu, by the way, ekintu ekyo mukikomye. Ono just kabeereko ng'example. Yes, abasirikale abakuba abantu, ono ASP Nsima kabeereko nga example. Kati okuba otya omuntu MP2 just because agambye osasule, ate yabadde n'okunwa anwedde ng'atamidde kyokka ng'alina ne pistol. So abasirikale abakuba abantu naye kati n'okuba omuwala ikavedi yako kanyezeza arrogance yokka yebasumbuwa. Omuntu oyingidde supermarket ogenza oguze ebintu. Luyalo oyo omusirikale bambi eyakubye omuwala oyo oluyi, ekintu kyewakoze si kirungi. It's very bad okujja mu supermarket n'ogula condom n'ogula n'omwenge kyokka ababikuguzizza n'obakuba. Ekyo si kirungi guys. Era nebaza nnyo police olw'okuba nti omusirikale ono yakwatiddwa era wakutwalibwa mu kooti. Kyokka famire y'omusirikale ebadde yeegayirira omuwala. Naye bannange ate famire y'omusirikale eyakubye babaddewo ku supermarket ku makya leero nga bali mu kwegayirira mbwate gwe bakubye abasonyiwe. Mulabye basirikale mmwe ojagena ano wewageneranka ate famire yejje ate yegayirire. Kati omuwala bamukubye naye kati omuwala ate kati ye superstar. Olaye Katonda wasitula abantu from a supermarket vendor kati bali bamwegayirira.
ate Shell yonga company tosobola kuba mukozi wa Shell oba weerimbye ensonga yatuuse dda mu State House Shell ekutte wansi n'ewaggulu yukira Shell company y'amaanyi kati Shell egamba omuwala bajja mama kati gwafande n'ensiima era walabye nti olina genda kuba mukozi wa Shell kati Shell gentegeddeko nti bawandiisidde ebbaluwa mpaka mu State House era omusirikale ono yakwatiddwa dda this time round no jokes abasirikale banayemweddeko bwe bakuwa amayinja baba tebakuwadde kutigomya bantu guys ezo ennyota ze babawaza kuuma ggwanga naye bwe bakuwa amayinja ate n'okuba abantu bajjaga kwambula kati omusirikale yakubye omuwala ng'amukuba amugamba omanyi nzaani emmotoka kati byakyuse kati ate kati famire y'omusirikale kati eri mu kwegayirira Galo Child agisonyiwe naye bagambye nti si gwe mulundi ogusoose mbungo y'omusirikale ajjawo ng'abakuba mbu oyo omusirikale si gwe mulundi ogusoose ng'alumba abo abawala mbu n'abakuba oba yali yabakwanako kwegamba sitole eno kyo yakoze bubi bambi so okuba abantu si kirungi naye nga Shell yo ejja ku Shell company y'amaanyi nti erina okuteekawo ku mbeera era omusirikale ye baamukutte kati ate famire y'omusirikale SP n'ensiima ebaddeyo nga yeetondera omuwala bambi nga baagala mukompasetinga singa bakubyemu nze ne bampa kasente guys kati omuwala agenda nagaggawalira awo bikompasationi omuwala bagenda muwa sente oyo ne kale singa bakubyemu nze oguma ne bakuba empi bbiri ne bakompasetinga ate obadde onaazijjawa muli mu bufumbo abasajja babakuba ku bubina without money oli eyo oli mu bufumbo gwe bakuba kabina wadde ekikumi tebakikuwa naye ono omuwala ye bamukubye kati bagenda muwa sente kale singa yasasudde $3,000 kati agenda sasula millions kubanga Shell nga company etaddewo embeera compensation omuwala ye balina omuwa akasente ate nga kawera kati nawuliddeko mbu ate omuwala yafunye trauma mbu empi bbiri ze bamukubye oyo omuwala mbu yafunye trauma mbu yawunze ezo zonna sente mbu yawunze mbu wadde era ali ku mulimu naye ali traumatized mbu kati yeetaaga otwalako ebweru omuwala balina omutwala mu America mbu yafunye trauma ku mpi bbiri ze bamukubye kati SSP n'ensiima wogenda otegeerera nti $3,000 gye wabadde olina okusasula gisinga $3,000,000 gogenda osasula kakati ogwo omusango ogulaba $3,000,000 gajja kugwa SATM ko omwana ayinza noga nti Abdulwamu yayatise olunaku lukeera nga lubi zalo emanvuga emmotoka awo abataxi n'okiraba nga kigaalagamwa bane n'owulira obusungu aba boda najja n'akulubula emmotoka yo ate n'amala nga akuvuma so I was happy for Ibra Kabadia bw'oba ovuddeyo ne weetondera $1,000,000 mundeyo mu studio muyimbe ebyo byonna bye mulimu tugenda kuloga gundi tebiriimu makulu guys muddeyo muyimbe go back and sing muddeyo muyimbe abantu baagala music obudde bw'omalanga oyomba n'abantu osobola obuwandiikamu ennyimba 100 that's what matters abayimbi ensi egenda kujjukira nnyimba ze wayimba so sibameka bookubye sibameka bogjeemu amannyo the world will remember your songs
Lucky Dube yafa. Negoloza lwaki up to now tukyawuliriza music wa Lucky Dube. Tukyawuliriza music wa Bob Marley. Waliwo wano musajja Michael Jackson yafadda. Ne tukyawuliriza ennyimba ze because obudde babumalira mu studio. Muve ku bantu. Muve ku bantu muddeyo just muyimbe. You sing the songs. Naba lero ba Bebe Cool bayina nyimba. Ba Eddie Kenzo bayina nyimba. Kati gwe bero are wasting time. Nze nange namalanga obudde ku bantu. Kati today nkola byangi. Nokera ku macha no tulamuzi YouTube nova kweno nodda kweno kati ebyo nabimala. Guys nonya sente. Era aliwaga negwe sati je wabaddemu ku macha jo kyalimu nonya sente. Gwe gendo yambale bulungi. Mbalabo ko ku Snapchat. Mu posting ebifaananyi temwina wadde ekikumi. Ne muli ku Snap bwe mwekwata snapping ko wosula. Snapping ko wosula. Otegere nti living a fake life is dangerous. Ate kasitobera myaka 25. 26 mpaka kwa 35 ngocha snappinga hoteli nemmere ku Snapchat oli bubi. Bobo ine myaka 25 mpaka kwa 35 nga toyina chapa chattaka kyo snappinga. Toyina nyumba yo jo snappinga wadde motoka eyo oli mu hoteli oli mu kuuga oli bad off. Oli bubi. Oli o snappinga coats. Abakazi abayina amazzi be batuufu. Nkwana. Ezo coats z'abaseguze mubeerako. Nokwatabu katyuni bwe bakubye obwobusegu bwo postinga. Ku myaka gya 27. You are bad off. Wetaaga sabira. Nkubuulira muvubuka munnange woba okya snappinga emmere ku Snapchat. Ngo snappinga owuga. O snappinga coats z'obusegu. Abakazi abayina amazzi be bawooma. Waliwo ebikooti by'obusegu bye mu postinga okyali bubi. Okyali bubi. Okyali bubi. Yeje myaka gibajja kukola. Neno osanga abavubuka bali ku Snap ebifaananyi birungi liyo life ali bubi. Your pictures are good but in reality you are poor. Nimutambula ku boda boda nga mwebise be jacket. Mulinga bambega be DF. Lwaki tokola? Why don't you work? Nze mbalabawo usinappinga owuga. Snappinga amakago. Omuntu nakutwalako no snappinga emmotoka ye. How do you snap etaliyo? Nze newala nnyo posting ebintu ebitali byange. Because mba nerimba. Guys, nze nava mu fake life. Era juni ekinyambye munsi sesembereza fake life. Era nze nemba nemukwano gwange nga you are living a fake life. Kyoli si kyolaga abantu nkukyayirawo. Nze nkulagana bantu bali real. Bwoba toyina sente toziina. Nyenzo omuntu afaking obulamu. Guys, sina mbozi naye. Omuntu agamba mbomusobozi. Choka mubbi wa golodi. Guys, nze chali wange ngo ofaking a life nkukyawirawo. Nze janya abantu abali real. Omuntu mukwano go takulaga jabeera. Omutwala akakomya ku kkubo. Faking abulamu bwakulengeza na apartment agikulengereza eno awo ensula nenga si wasula. Kati nzaba emikwano gyonna egifaking obulamu gye gituleetedde obuzibu. Tubula abantu badano ne bevuma ku social media. Nugamba ono bye bamulangira bituufu. But to fake life. Naye Snap. Era nze Snap kyakisikwana yo muwala. Nze omuwala yenna ng'oli ku Snapchat sikukwana. Kubanga ebintu ebiposting wa ku Snapchat 80% biba fake. Njagala omuntu gwensanze physically. Nenkusanga ng'oli akatogo nemmanya nti obadde oli akatogo. Naye omuwala atandika okusaba emitwalo 10 nga asula mu luumu wali ekatwe ya mitwalo 3.
Natandika okunyumiza ate mani abawala abali cheap mwine ebintu bye mukola ne bakutwala mu restaurant you act rich saba akatogo ka muwogo omuwala asule nasana tebakutwala mu restaurant era nze ndagala fried chips saba akatogo ka muwogo ne Rolex byobadolia nakanwaji